Olwero jiweze miezi satu ngejiri ya UPDF ne polisi wazinze kwa mzikiti kwa wasa jibale wa mchivuga chie shaka idango yetuze chukulaka kumaulile gafagatali kumfufu nga wasira mbaga matundaga gahaji hasa ni wasa jibale vai ya lima weka wensonge no kena mulu chikuru ya limu na wasira mu ya teke zanti wakupa kutakale wasira mu ayagala wasira mba sokiwa muli ili nsimbi zia kwe so kuzimbe simi uli ya wasa jibale wa sekendri asa nisu asa nama atumaza kuita na ya libada yamba wasira mbu gaga buwari na Allah ya mua atokusanga yayiganya obusiramu abasiramu kusaliya munsiko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mufti chakola chimanyi amanyije tuli obusiramu yabukuza Hassan basajja baraba kigambibwa anti amajega ayo ebiragire ebyo butakiza basiramu kusalira ku muzikiti guno eranga bagezako kusalira ko ngena kuza mwezi bide mwezi ogwo kusatuti byabagendira bulungi amajebe gakuba masasi mu banga ne balumya safi na linitwe eranga nabala banji bakwatibwa gate munna bakutuka kifana nchaba baba soka wo Mbulirwa kutana ebyo kwenda bizenga byenywezewa mu kivugo kuziyiza abasiramu okusalira okumpi n'omuzikitinga n'omuzira kisa eyali yabawe ekibangirizi mu hoteli okusaliramu bazenga bagobwawo nga noona ku olwaleero juma bagisalidde mbisulo by'abayizi abasomera ku ttendekero ly'abasajja balaba erisangibwa mu kitundu ekyo Allahumma inna nad'uka Allah mukusala kuno ebasenze de okulombera ajasani basajja balaba edwaji bayise nkambwe nga bakabye nokaba ne balaja ne lomutonzo okumukwatako mukusala okulembedwa mushi Saladin Kalibalo okubenda kasero wanaudhu bika min sharri Allahumma nsurna alayhi nasran azizan ajin ghayr ajin Allahumma nsurna alayhi wa ala awanihi jami'a bwabanga libwa karunja Allah gina mulekawo alongose Babanga alimu waka bimu kasera katoni nyomu nidiye chigeno mutu kako. Wallahi musabe Allah. Muna wabazo wala wallani. Muna kuzile zisemba yo. La yuriyana hullahu ayati. Allah jamula bubu yinzawe. Basa jamala bujokufanga bitugendo kufa. Basa jamala batugenda gina na biyabu ganga bisingamu sanda satu. Basajja bala babera mukaka manya Allah yakutonda. Sheikh Alibale dalaja ndi government enonyeze ku nsonga ya Islam beshaka kubanga msira kino banji bayigiba ku misango gye baba jeteka ko bujwete si. Bali selfish. Omuntu bamuwaka sente, bamuwaka sente. Nadira polisi ya Uganda. Eje protecting about criminals. Nadira majege gwanga. Emundu ezafe zetuagula. We Ugandans. Zine mundu zafe fetu zigula. Ayonge denasa basiramu okubeera bakakamu obutalumba majie kubanga bayinza okufuna ebizibu mu kulwanira ebintu by'obusiramu nga balina kulembeza mirembe mubere sinsiya ne Allah wa subhanahu wa ta'ala mubere honest ne Allah wa subhanahu tokola byokola ngo yagala kulaga tulina amaanyi manji oli muzira nnyo olwana nnyo n'ogera n'okuba omuntu teri akugambye nti mukubi Bano basabye n'ab'olukiiko olukulira obusiramu mu ggwanga olwa Uganda Muslim Supreme Council okugonjoola ensonga eno kubanga babasuubiza okugula omuzikiti guno mu mwezi gumu gwokka ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogwokuna wabula ng'okuva olwo mbaawo kyali kikoleddwa Mufuti akole ekisoboka okulaba nga intervininga ayingira mu mbeera zino ng'embeera tenaba kwonooneka era tusaba Allah ereme kwonooneka Damba Wizio yakusakidde gulu eno ku Rwabukedde TV